Okuloota ebikajjo kye ki? Era abaloota ebikajjo muba muloota ki? Akati nga tunyonyodde ekikajjo, ekikolo ky'ekikajjo, eri omuntu aloota ng'alina ennyingo z'ebikajjo oba ennyingo z'ekikajjo bbiri oba ennyingo z'ekikajjo ssatu. Ne wabaawo aloota ng'ekikajjo akikuddeyo bukuzi n'ekikolo kyakyo. Ne wabaawo aloota omusiri gw'ebikajjo. Akati ekikajjo oli okukikunnyonnyola, twabagambye dda Lubaale alina editing mungi. Ate Lubaale ebirooto bye byonna ebisinga bijjuddemu techniques nnyingi. Ekisookera ddala, abantu bwe baasobya ekitundu ky'obuzaale, Lubaale ne yeekweka. Okitegedde? Lubaale okuva ku mutendera n'akola amakyusa kivudde ku nsobi ennyingi bajjajjaffe abazze basamirira Lubaale oyo ze bazze bayitamu, n'engeri gye bateekereramu, n'engeri gye bayisaamu Lubaale oyo, n'engeri gye beeyisaamu n'abazzukulu. Era omulembe gw'abakitaffe gwasamira nnyo bajjajjaffe. Era olwaleero bw'ogamba jjajjaawo nti Lubaale ono waakwebakirira, ajja kugamba sibimanyi. Abasinga obungi banga tebannamanya makyusa, ne bagenda maaso n'okwaza empewo nti tuyita mpewo, mbasaasidde era mbatumiddeko nnyo abali mu kikolwa ekyo. Ne mwekuŋŋanya nga famire nti tugenze kkubira Lubaale ngoma ajja asabe by'ayagala. Bwe mumutereezanga ojjanga n'ombuuka, ombuulirizanga wendi n'ojja n'oŋŋana naye kasajja gwe oli mulimba muzibu. Abakyatambulira mu mbeera tugenda kukubira Lubaale ngoma. Ekituufu buli kintu kikakasa omala kigezaako. Mukigezeeko Lubaale oyo bw'atereeranga ne mumutereeza ojjanga n'ombuuka. Era abantu abasinga abaakubira Lubaale ngoma omulembe gugenda guggwaamu. Mwebali nga basawo nga basamirira buzaale nga baakubira Lubaale ngoma omulembe gugenda guggwaamu, bagenda bafa nga baggwaamu. Era abantu abo emyaka miwanvuko. Abavubuka nga bavubuka nga bato myaka 3-5 nga bali mu Lubaale nga yakubirwa ngoma, Lubaale agenda akyuka. Okitegedde? Lubaale agenda gwamu amaanyi. Lubaale yali akyaza abantu 20 luli kati agenda abasala, agenda akyaza abantu 7-6, embuga ezimu okutuuka nga tezikyagendako bantu. Okitegedde? Waliwo ekitundu kati ekiri mu kubajoonyesa. Ekitundu ekyo kya bubaka. Olw'okuba omusawo aludde mu kitundu ekijjanjaba kati obubaka tabuwa kitiibwa, naye embuga egenda ekyankalana. Okitegedde? Gwe mulembe kati oguliwo Lubaale yakola amakyusa. Tubabuulidde ensonga zino. Abasinga obungi ne batazitwala ng'ekikulu, naye abasinga obungi bajja kugenda okuzuukuka ng'obudde bukedde. Ate bw'ogwa mu kannyo kavaamu kizibu. Bw'olinda Lubaale okumala okunyiiga, biseera ebisinga okunyiigulula Lubaale okikutwalira ekiseera, oluusi ng'okalattuse. Abasawo abamu abakulu nga bakaddiidde mu nsonga ezo bagenda baggwaamu, bagenda bafa. Naye abasawo abamu nga bakyali bavubuka, embuga zigenda zibatabula, embuga zigenda ziggwaamu amaanyi. Abamu bagamba nti baleka baliko bannabwe ababaluga, ekitali kituufu. Okitegedde? Si kituufu. Wabula Lubaale yaggyamu ekitundu ky'obubaka. Ekitundu ky'obubaka kye kifuga ekitundu ky'obulamuzi bw'obuzaale. Bw'obanga wasamira dda Lubaale ng'ate alina obubaka bw'akuwa, fuba nnyo okulabika ng'obumanya. Bw'onooba tobuwadde kitiibwa, embuga egenda kusereba olaba. Abazzukulu bagenda kutukesera nga tebakyajja mu mbuga yo. Lwaki? Waliwo ekitundutundu ekyakusenga. Ekitundutundu ky'obubaka kitegeeza Lubaale oyo yalimu ekitundutundu ky'obutonzi n'osooka eky'obuzaale. Kale ekitundu ky'obutonzi kigguse. Ekitundutundu ky'obutonzi kisuula ekitundutundu ky'obadde osamiriramu eky'obuzaale. Okitegedde? Kakati lwaki tulandazza okutuuka ku ekyo nti abantu batambule n'okumanya? Twabagamba twajja okuyamba abantu bonna. Oba oli musawo asobola okweyambisa audio n'agiwuliriza ng'awulira emukwatako. Oba oli tannamanya nsonga asobola okweyambisa audio n'agiwuliriza ng'awulira emukwatako. Ekikulu kasita tubeera nga tetuvumye. Okitegedde? Bwe tuba tetuvumye, bwe tuba tetugambye nti omusawo olinga kino, bwe tuba tetugambye nti omusawo tolina ky'osobola, bwe tuba tetugambye nti omusawo oli bw'oti ne bw'oti, mbanda batetuvumye, tekiri mu sitaani. Omuntu asobola okuwuliriza n'ajjamu,
abantu tebali kyekimu. Omusawo asobola okubeera yo ng'akyalina chance ekola, ate eriyo omusawo asobola okuwulira bino ng'era alaba embuga egwa buli lunaku. N'olwekyo ebintu bino bikwatako oyo gwe bikwatako gwe bitakutteeko aba alina obbireka. Wabula ffe tuliwo okumulisiza ensi ebigambo bye twogera ebitali bisasulire abijjamu n'abijjamu, gwe bitayambye n'abireka, so gwe bitayambye tabivumirira, gwe biyambye okitegedde. Oli ayinza okugamba alokoka n'okkiriza, ate olina agamba omulala alokoka, olina agamba sijja kulokoka, naye tekitegeeza ate kuvuma kugambye kulokoka. Okitegedde? Amutegedde amutegeera, olina aganze kandokokeke ngende n'ono, ono naga sijja kulokoka, aganye okulokoka oli muleki. Okitegedde? Tomuvuma. Akati bwe tuba tetuvumye era nawe awuliriza odio eno nawe tovuma, tusobole okujjamu. Mulimu abantu abamu abakwatibwako abalina emyaliiro egyo gye twogerako, si buli omuntu alina omwaliiro ogwo, naye mulimu abalina emyaliiro egyo gye twogerako ng'oli ne waba musawo ng'alina omwaliiro ogwo nga gwamwekweka, kati ng'agenda mu maaso n'okujjanjaba abazzukulu, embuga n'egenda ng'ekyuka n'egenda ng'ekyuka n'egenda ng'egwa. Era akyaza abantu asatu, n'atandika okukyaza abantu kumi, n'atandika okukyaza abantu mukaaga, naye ng'alina ekitundutundu ky'agayaaliridde. Kati bino bye twogera biba bimukwatako. Lubaalu ye ekitundutundu ky'olubereberye kiba kisituse nga kyagala kuwummuza ekitundu kino mwokolera. Era mulimu abasawo ng'aloota azze ku ssomero, embuga ng'egendesere bampola egendesere bampola, naye ng'essomero eryo talinamanya kiritegeeza. Kati nga Lubaalu amugamba kuteeka wansi bikola, addeyo mu nsozi atandika okumanya Kabaka, nga Kabaka gguse mu butereevu bwe. Okitegedde? Kale nno ensonga z'obubaka zino nkulu nnyo, era ensonga z'obubaka zisudde bangi, zibalemesezza obufumbo, emirimu, biki, okwetaaya mu nsi, abamu abasawo ensonga zino zibasudde bwe kityo. Naye kati gwe gukikwatako, nkusaba owulirize bulungi. Kakati ensonga zino ez'obutonzi byama ate bikusike. Lubaalu yatukweka ebintu bingi oyo w'obutonzi oluvannyuma lw'okusobya ensonga z'obujjajjaffe ku buzaali ze tusamirira. Ensonga z'obujjajjaffe akatuntundu akaaziwa obuyinza ak'olubereberye kaaziggyako obuyinza. Katwaleyo tuyita Lubaalu tuwuliriza maloboozi. Lubaalu ne bw'ayogera ne bw'asuubiza tebituukirira. Mwongera kubonaabona ng'ate jjajja mu jjo yajja n'agamba mwebale tujjayo. Jjajja yagamba mwebale tujjayo ne tweyagala ne tusanyuka, era buli omu n'adda ku mirimu gy'abamu, ebifumbo bwafa bufi n'emirimu gy'afa bufi. Lubaalu oyo katwaleyo tusamirira maloboozi. Amaloboozi tegakyateeka mu nkola, obulamuzi tebujjudde. Emisambwa gijja ku mutwe ne giramula ne gibeebaza ne gibasuubiza ensi n'eggulu ne gibagamba ke mumpadde ebyange buli kimu kiwedde. Kyokka ate bwe mudda eka ate ne mulaba nti bye mwakola si byebyo, lwaki twasigaza maloboozi? Nti obulamuzi obujjudde olubereberye lwabweddiza. Olimala kumanya lubereberye ne lyoka lukuteera omuzimu gwa bajjajjaabo gwasamiranga guli. Olimala kumanya lubereberye ne lyoka bukwasa ddamula oba obulamuzi bwa bajjajjaabo, n'olyoka osamirira Lubaalu ku kika. Kakati ebiseera ebisinga Kabaka yakweka abantu ebyama oluvannyuma lw'okumusobya n'okumunyiiza. Ebyama ebikusike Lubaalu akuleetera obubaka nga bwesulise, ngera toyinza butegeera. Bw'oba nga abutegedde otegeeramu sentensi nga ssatu, sentensi nnya n'otazitegeera, era owunzika tomutereezezza okuggyako ng'osanze amumanyi. Okitegedde? Kakati ebikajjo oli ajja kutwala obubaka awantu agambe nti ndoota ebikajjo, bamugambe gendo gabule kijjulo kya Kabaka andawula. Twabagamba buli kintu kyonna Lubaalu akikolamu editing wa mirundi ng'ena. Ojja kubambira ku bibala bya Kabaka andawula olw'okuba waloosa ebikajjo, olw'okuba mubamu ekikajjo kya gguuwa, obeere nga ky'okoze si kyekyo. Kati obubaka buuna omukyala si bwakugabula bibala bya Kabaka andawula oba okuloota ebikajjo. Aloota ekikajjo ekiriko emirandira wansi, aloota omusiri gw'ebikajjo, aloota ebikajjo ebitemeeteme. Okitegedde? Ebikajjo ebyo kye ki? Ebikajjo bifaanana bw'onooloota ekisagazi. Ebikajjo nnyumba ya Kabaka bulamu. Ebikajjo nnyumba ya Kabaka andawula. Ebikajjo bifaanagana ebisagazi. Era ebikajjo bitambulira mu kkowe lye limu n'omusiri gwa kasooli. Ago gonna matwale ga musezi. Ekyalo bwe kibaako abasezi, bw'oyita ku musiri gw'ebikajjo, kibuyaga akwata bikoola bya bikajjo, kibuyaga akwata bisagazi, kibuyaga akwata bisoolisooli. Era waliwo oluyimba lwe tuyimba olw'omusezi nga lwakizza. Okitegedde? Kisoolisooli kyava mu nkabala, kisoolisooli kyava mu nnimiro. Okitegedde? Kisoolisooli. Ne wabaawo oluyimba olugamba nti bisagazi bikwakwaya. Okitegedde? Bisagazi bikwakwaya.
byonna bya musezi akatundu tundu ako kakabaka bulamu mu kitundu tundu eky'omulongo kizza okitegedde era ebyo byonna byebivaako omuntu okuloota abasezi nga bamugoba omusiri gw'ebikajjo omusiri gw'ebisagazi omusiri gw'ebisoolisooli oba ogwakasooli byogera ekintu kye kimu oyo yenna musezi era ekikuta ky'ekikajjo bakiteera omwana mu kyogero okitegedde okumwamulako endwadde ez'okugugumuka ekiro ebintu eby'enjawulo ebirumbagana omwana gamba ng'okukwatibwa eyaabwe omusujja gwe bayita ogulinnya abaana ku bwongo birwadde bikusike si musujja muzungu waliwo ekintu ekiba kimuyiseemu kubitalabika era babagaana okwebasa abaana abo mu ddiiro wakati mwana wa myezi ebiri n'omuleka mu kitanda wakati babagaana okwebasa omwana oyo mu buliri yekka babagaana okwebasa omwana ow'emyezi ebiri ng'omwebasiza omutunuzza waggulu babagaana okwebasa omwana ow'emyezi ebiri ng'omwebasiza mu luggya wakati ng'atunudde waggulu olumbe lujja muyitamu waakiri muvuunike oba mwebaseka mabbali bbali olumbe lujja muyitamu lumukuba ekiro otuke mudwale bagenti omusujja gwamulinnye ku bwongo naye ng'ekimuyiseemu kyavudde waka munneebasa mundagajjala okitegedde awo nno kyebava balonda akayinja mu nsalosalo ne bakateeka mu kyogero kyebava balonda ekikajjo ky'otamanyi yakiriddemu ne bakiteeka mu kyogero kyebava balonda ekikongoliro ky'otamanyi yaliddeko kasooli n'okiteeka mu kyogero kyebava bateekamu eddagala lye bayita akasambira nnyuma kyebava bateekamu enjuba y'ekimuli ky'ejjirikiti mu kyogero kyebava bateekamu ekikoola ekito ekitudde mu mumwa gw'omukookoowe mu kyogero ekikoola ekyo kyonna kyonna kigema ndwadde ezo ezigwira omwana ezitambulira mu butalabika okitegedde kakati waliwo obubaka obukuloosa ekikajjo nga kabaka ndawula kubanja omugabula ate ne wabawo obubaka obukuloosa mu kitundu kya kizza ne wabawo obubaka obukuloosa mu kitundu tundu ekya kabaka bulamu waliwo ekikajjo ekyekika nga kikajjo kiddugavu ekyo mukimanyi ekyo kigwa mu kkowe lya kabaka bulamu ekikajjo ekya green kyekikajjo ekya ggoowa ekyo kigwa mu kitundutundu kya kabaka ndawula waliwo ekikajjo ekimyufu ekyo kigwa mu kitundutundu kya kabaka bulamu waliwo ekikajjo ekitabula langi kituyita ekyakakejje ekyobukuubo kitabula obwakiwanuka obwakabaka bulamu okitegedde n'obwakabaka ndawula ebikajjo bingi ebitegeeza ekintu ekyo tulina ekikajjo ekivumula amasira mmatu ekikajjo ekiganda ekivumula amasira mmatu ebikajjo byonna buli mpewo ebiyinako dayirekisoni ebikajjo byonna bw'obigattagatta oba oloota ki omusiri gw'ebikajjo omusiri gw'ebisagazi omusiri gwa kasooli byonna matwale ga musezi abantu abalootagana abasezi lwogenda matwale ga kabaka bulamu oba ogenze mu maka g'omusezi omukyalo ono aloota omusiri gw'ebikajjo mukazi gwe oliko empewo ya kabaka bulamu oliko omulongo kizza akatuntundu mwolootera si katuntundu ka kabaka ndawula katundutundu ka musezi era olina w'ogambidde nti ebikajjo ndoota nnyo ebikajjo buli w'embeera ekikajjo ky'okuddeyo wansi n'emirandira gyakyo ng'olaba okiina kiriko n'ensigo waggulu kiyina amakulu mangi amakusike ge tutagenda kunnyonnyola wabula tujja kunnyonnyolako katonotundu katono nti baba bakugamba okusimbuliza ensonga okuva wansi otuuke ku nsigo waggulu ensigo waggulu etegeeza ki mu lubaalo y'obutonzi atalimanya lubaalo ono osobola okuzunza lubaalo ono emyaka kkumi nga tomuggukangamu eriyo famire esobola okugamba nti twasamira lubaalo okuva mu gy'ekinaana okuva ku jjajjaffe ffe twali bato ne bakitaffe ne basamira naffe lubaale atukutte kati jjajjaffe yafa taata gyali akaddiye naye lubaale aganye okutereera twatuuka ne twayewukanayewukana mu famire twafuuka baalubatu naye lubaale tumunoonyezza abuze kyokka ate lubaale atuluma n'obatunuulira n'oseka n'obagamba mumpeyo obubaka bwa mirundi ena ogenda okulaba ng'ekituufu baakiyitangako kakati ebyo bikusike bw'oba tosobodde kutegeera kikajjo ekikajjo okikuddeyo bukuzi kiriko emirandira kiriko ekikolo n'emirandira ne kyambuka paka ku nsigo waggulu ogwo mutendera gwa kyama nnyo guli munda nnyo fasiti ekikajjo kyatuula obwa ssaalongo
Emirandira wansi bagamba okuddayo simbulize ensonga wansi naye ensonga ki. Ojja gendo ya zerubale ng'oyina ekirooto w'ekityo. Era abantu mbagamba nnyo. Bwe mba muganda tugenda kukungana tuyite empewo, musooke mutuule. Mubuuza abamu ku bannammwe, abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, ani ayina ekirooto ekyekuusa ku kirooto w'ekiti. Bw'aba mwali temutawaana. Famire nga famire mukiveeko, mugende mubike Kabaka bulamu. Bwe mukimala, omwana alootagana ebirooto ebyo, mumukuba ave ewaka. Agende mu nsozi atabaale, mumubeererewo mumuweerere ng'abaweerera omwana fiizi. Mumuyambegako kubanga ajja kupata kyakola. Bw'aba ayina abaana babiri ewaka, mumuyambe mubaweerere. Kuba omwana oyo yaba ayina ekisumuluzo kyammwe. Nkiddamu, bwe mbanga mugenda okwaza lubaale oba okusamira mwagenze ku musawo, musooke mutuule mubuuze. Mwana ki muffe aloota ng'azze ku ssomero? Bwabamu nga bataano nga mumanya okwaza lubaale tekugenda bayamba. Ani aloota ziyo ku ssomero? Ani aloota yeegadanga? Ani aloota abasezi nga bamugoba? Ani aloota ebinnya nga birimu enzikiza? Ani aloota azaala? Ani aloota abakazi ab'embuto? Ani aloota ayonsa amabeere? Ani aloota avuga obugaali? Ani aloota alinnya ensozi? Ani aloota kalina? Ani aloota ebiswa? Ani aloota ensozi? Ani aloota ebikajjo? Ebirooto ebyo bimubaamu mwannyinammwe abirina oba nga balimu basatu babirina, mwekkakkanye. Ne bwe munaayita empewo zitya tezijja kutereera. Okitegedde? Mukole ekintu kimu, munoonye obukiro bwa Kabaka, mugende ttanda mu nnyanga za Walumbe. Teri nnyanga za Walumbe endala ezitudde ku oligino. Ennyanga tuzirina ne mu mbiri zaffe nga zeekolawo nazokka. N'abalala balina ensime, n'abalala balina eziri ku nsozi ezibalinaanye nga waliwo ennyanga ya Kabaka bulamu, era nga Kabaka bulamu akkirawo era ng'abaloosezaawo. Ekyo tetukigaanye. Amatwale ga Kabaka mangi. Oyinza n'okusanga ewalusi nga waliyo ennyanga. Oyinza okusanga ebusi nga waliyo amatwale ga Kabaka bulamu. Oyinza okusanga jinja kaluuli ng'eriyo amatwale ga Kabaka bulamu. Oyinza okusanga ludda mu lusozi ki nga waliwo amatwale ga Kabaka bulamu, ng'era babikkirawo. Ng'era okubikkirawo si kibi, naye si kirungi omuntu atabikkanga ku Kabaka atandikire mu bifo ebyo. Ebifo ebyo byandibadde ku mulundi gwakubiri. Omuntu atabikkanga ku Kabaka yandibadde agendera ddala mu lusozi lwa Walumbe olukulu. Teri lusozi lwa Walumbe lukulu lulala. Olusozi lwa Walumbe olukulu Tanda. Okitegedde? Buli lusozi lulina amaanyi gaalwo. Olusozi Walusi lutudde mu kitundu kya Ssaalongo ne Naalongo. Olusozi Walusi lusumuluzi, lusumulula, kubanga lulina ennyanga eziyitibwa amalombe ezitudde mu taata ne maama, era luliko obulongo. Okitegedde? Wabula si lwe lusozi lwa Kabaka bulamu. Oyina kumala kumanya Kabaka bulamu akkirawa n'olyoka ogenda ewalusi. Ensozi zitambulira mitendera. Olusozi lwa Jjinja Kalooli ku maama Mawuuno lusozi lwa bulongo, lutuddeko olw'amayanja, luliko obwakiwanuka, luliko obwatata ne maama. Naye olugendako ddi? Olusozi lw'Ekkungu lutuddeko obwakikunta, lutuddeko luyina amatwale ga Kabaka bulamu. Naye olugendako ddi? Era ku mutendera ki lw'oyina okusookerako? Omuntu anoonya ensonga z'olubereberye, ensonga z'obutonzi, Kabaka bulamu ly'ekkubo, ge madaala kw'olina okulinnyira n'olyoko ogenda mu nsozi endala. Kabaka bw'aba akubanja, tolina kutandikira mu abamweyana, tolina kutandikira wa Mukasa, tolina genda Ssese, tolina genda wa Muwanga, tolina genda wa Nakayima. Ebintu muleme bibuukira. Buli bukiro bwonna bw'owulira mu nsi muno Uganda buyina amadaala gaabwo. Genda obikke Kabaka bulamu, obubaka bw'oddako okufuna ojja kugenda okulaba nga bukusindika Ssese, oba nga bukusindika ewalusi, oba nga bukusindika ku Mawuuno, oba nga bukusindika e Mubende. Okitegedde? Eno y'entandikwa y'ensonga ku bantu abaliko Kabaka bulamu. Njagala munkwate bulungi. Okitegedde? N'olwekyo osanga abantu nga balina olusozi gye basiisidde, n'ogoba ati bano bali ku kiwano.
okitegedde kabaka amubanja naye alina waalobedde ali mu musozi agamba naakebakawo emyezi etaano abantu abasinga obungi olina okufuna omuntu akuwabula ate naawabula ne jjajjaawo obubaka bw'ofuna olina okufunako omuntu owookubiri abukusomesa n'abukuddiramu n'abukuteeramu arrangement oba mu order nakugamba nti wadde waloose ku walusi naye ensonga zenkulu ndaba olina okusooka n'ogenda ekkungu oli oyinza omusanga ekkungu nga yebaseewo emyezi esatu n'owuliza obubaka bwe n'omugamba wadde oli wano kkungu nga kkungu yakuyita naye sooka ogende ebusi okusinziira mu arrangementi z'obubaka bwe kati ye tasobola kumanya kifo ki ebifo bye naluuta nandibadde ensooka wa kati olina kusanga mumanyi n'akuyamba ku nsonga ezo abantu abasinga ensonga zino bazikoze naye mbutamanya era mu kubutaabutana okitegedde era abasinga bakoze ebintu nga bwe babiddamu kakati ensonga eno ey'ebikajjo nkusiki ebyo byama ekikajjo ensigo waggulu etegeeza ki ekikajjo kyennyini nga sitemu kitegeeza ki emirandira wansi kyekikolo kyekikajjo kyonna okikuddeyo kirina kiramba ekikolo wansi n'emirandira kitegeeza ki ebikoola by'ekikajjo waggulu bitegeeza ki ebikoola by'ekikajjo waggulu bigwa mu kkowe lya bikwakwaya ensigo y'ekikajjo eyo erina kyennyonnyola sijja kugibasomesa mulimala kutambula ogibasomesa lwaki oloota ekikajjo nga kiriko ensigo ekitundutundu kya sitemu kitegeeza bwa ssaalongo ekyo nakyo mulimala kutambula nekiba kinyuba nnyonnyola ekikolo ky'ekikajjo wansi nsobola okikunnyonnyola ekyo bakugamba kusimbuliza okusimbuliza ensonga okuva ku ntandikwa yaazo ky'ekikajjo okuloota ennyingo z'ekikajjo nga nkutta ennyingo z'ekikajjo bbiri kiina amakulu gaakyo amakusike gesisobola kubannyonnyola wano okuggyako omuntu ng'atambuddeko ne yeebuuza y'ensonga lwaki abantu bangi bagamba lubaale tategeerekeka y'ensonga lwaki abantu bagamba lubaale ajjudde kubuzaabuza tategeerekeka era nze muvuddeko kisinziira baani b'oyitamu baani ensonga ani azikutte ani akuwabula kubanga lubaale oyo waakuwabulwa lubaale oyo waabigambo osanga amumanyi n'amutematema ebiseera ebisinga lubaale osobola n'omukolerewo mu makaago lubaale waba tannasitula nkundiggama nti tugende mu lubiri otabaale osobola omutambuza nga bw'okola emirimu gyo ng'osinzira mu makaago okitegedde kubanga osobola okuloota omulongo mayanja oli n'akuwabulira ku ssimu naggamba waategedde genda ogule engoye bweziti ofune ebibala ofune ennyama okolebwa oti ofune omubisi gw'enjuki kigende seguku obikke mayanja niweekomerawo ewuwo enkya n'ofuna obubaka ngaolaba abasajja bokyennyama ku katimba olina kugaa genda ogule ennyama bwoti ne bwoti genda mu ttale genda ogule bwoti ne bwoti enkya n'ofuna obubaka ng'olaba ekinnya olina kugamba gula bino ogule bino ogule bino ogule bino genda ettanda obikke kabaka enkya n'ofuna obubaka ng'olaba ogabula abaana olina kugaa genda ogule bwoti ne bwoti noonye wali olukindukindu genda ogabulewo ebibala ono lubaale si muzibu mwe mumuziwaza lubaale mumwenjeeza ne mumujjanjabira mu makowe mangi omuli amalogo omuli empalana omuli ebintu eby'enjawulo ne babalagula ku mpalana ne babalagula ku ddagala eriri ku malaalo ate bino biki ate olina banno b'okola nabo be baakukotoggera naye ng'oli ku kintu lubaale ekintu kiri kimu lubaale manya koozi lwaki sikola lwaki ndi mulwadde lwaki ndwala lwala koozi y'obulwadde obu koozi ki oloota embizi nga zikugoba ne bakugamba malogo n'otandika okujjanjaba amalogo koozi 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 kyevaako okuloota embizi koozi kiki ekireeta embeera eno ennyambadde era lwaki baloga nze abamu abagamba nti babaloga abamu abatalina ne bwali talina kyalina n'omunywa asaba musabe naye n'obasanga nga binjiira agenda anyiga amagulu kitegedde anyiga akabina bandoga bandoga abantu tebaagaliza tebaagaliza talina kyalina okitegedde waasula talina bwali byasulako byakupangirira emmere gyalya talina bweri nti oba bamuwalaneko ebiralo by'ente naye buli lwanyumya ennyumya bbiri abalogo baakuno bakubuzako obwekyusizo buli lwokola akalungi talina kalungi kakoze
okitegedde talina kalungi kakoze bulokola akalungi tebakaagala alina mudaala gwa nyanya guliko kapito wa 1,700,000 naye ebyo ebimu ku birungi byayogerako ebimuloza buli lwokola akalungi olaba okuva le nateekawo omudaala ogwo nasangawo bbi bwe natambula ne bagamba ekyekikazi okitegedde ne batandika okwewalana naye nga n'ekikazi kyagamba tekimulogangako omumbo gwa bbi obadde okimanyi nti lubaale alina obusobozi obuteeka bbi wookolera obadde okimanyi nti lubaale alina obusobozi obuteeka omuti gw'eddagala mu mulabba mu nnyumba mw'osula era obadde okimanyi nti lubaale bwe butuuka obudde bw'ekiro asobola okwekolamu ekintu ekiyitibwa omuntu era obadde okimanyi nti bw'oteekerera obubi ebintu byabajjajjabo banoobisobya ekiro bireeta omubbi najja n'abibba naye wali weefumiitirizaamu mubbi ki asobola okujja n'addira ebibogo n'ebibba ebikadde n'abibba era abibbe abitwala abikozesa eki wali weefumiitirizaako omubbi ajja nabba ebintu bya lubaale nga wamusobezza lubaale yabeera atembye omuntu oyo lubaale yeyeeretera omubbi ekintu kya lubaale ekiteredde teri mubbi akibba ensawo ya lubaale eteredde emmese tegiruma okitegedde abantu temwefumiitiriza omubbi ajja nabba ebibuga ebikadde biwateekereredde olw'okubasobezza lubaale lubaale yaba aleese omubbi oyo bbi gw'osanga ku mulimu gwo nga bapamyewo omuwumbo gwa bbi lubaale yaba akubanja era olumutunulako bw'oti ng'olwala olugenda ku musawo n'omugaa nasanze bbi we nakomye okulima omusawo oba omuwadde kulya laazima mugenda kutandika kutambulira ku mutendera gwa ddogo emyezi esatu emyezi ena obulwadde bwe bugaana okuterera nga weebuuza ku mulala ng'akulagirira ekatikamu eyo ng'ogendayo nga bagambagano majiini abamu ng'ogende waseeka nga bakutimba lukuya edduwa okitegedde twala omuti guno gwezizika amazzi ga lukuya weesiigengako ojjanjaba eddogo nga ligaana oyo seeka ng'omukyawa ogasene zange zaatutte bw'osanga omuzira kisa ng'akulagirira emubende ng'agamba genda eriyo omusawo talaba ku majiini ng'okwata amajiini ng'ogakoowa ekivaamu omuntu oyo ng'agenda mu kyaki kati bw'atuuka mu kyaki waliyo ennyimba waliyo biki waliyo okweyagala waliwo okulyowa omyoyo kubanga bapasita bagezi abeerawo nga buli budde akusoma mbeera n'akusoma embeera n'agaa kati gundi ayita mu kino ndaba nga yesu andaga owona owona wanika emikono waggulu akitegedde akubira yesu mu ngalo ez'amaanyi olina endwadde yakulemerako ndaba owona mukama akundaga owona mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu ndaba ng'owona oliko endwadde yalema nkulaba mukama akundaga owona otudde mabega eri ku mulyango okitegedde kati kyaki zirimu okugumya emyoyo naye nga tezijjeewo bulwadde oli mu kyaki ne bamugamba nti omukisa gwa mukama guwo gujja ofuna omukisa gwa mukama ani yabagamba nti emikisa gya ku kaserengeto emikisa bakolerera mikolerere omuntu aleme kulowoozesa tyosobola okkiirinca n'ofuna obugagga nga buvudde ku mukeeka ebyama by'abagagga mugende nga mubuuza abagagga obugagga bamala butawaanira era nze waliwo abantu b'ensekerera abawalampa abantu abalinako we batuuse gw'okanya kuzimba ttwe gw'oba olaba tomutuuka naye ng'ate ye agenda mu maaso bangi bawalampa abantu bangi bawalampa abantu olinaayagala akole ng'ono afune ng'ono olinaayagala bamumanye ng'ono bwe bamumanyi bintu eby'enjawulo okanya kuzimba mutwe ng'olaba tomutuuka olaba tagwa olaba tasereba olaba agenda mu maaso ate ggwe olaba ebyo byakubonaabona bubonyibonyi olaba obonaabona bubonyibonyi okitegedde mulimu amu abalubaale oyongera kuloota birooto bya ntiisa birooto bikumalamu maanyi kyokka ate gw'owalampa ye agenda mu maaso buli lw'omusanga olaba agenda mu maaso abamu balowooza nti bajja kusanga omuntu amusange nga yakyuka embeera nga yalwala nga yakogga ng'ebintu by'alina byamuvaako biki bongera kusereba okitegedde buli lwamusanga ng'ensonyi zimukwata alaba ayongera kugenda mu maaso tosobola kuwala na muntu n'omusuula wansi buli lw'owalana ggwe weewalana buli lw'oyagala omuntu agwe wansi ggwe ogwa wansi ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo okitegedde kakati ensonga ezisinga obungi muzeegendereze kakati ebikajjo tubinnyonnyodde ebisagazi embuga ezimu singa osimbako ekisagazi ago matwale ga kabaka bulamu mwaserera bisagazi bikwakwaya era matwale ga kabaka bulamu nnyo matwale ga kizza nnyo singa oloota omusiri gwa kasooli oba ekisiri ekikadde ekya kasooli ago matwale ga mulongo kizza mu katundutundu
kakabaka bulamu. Era abantu abaloota kasooli omukalu ow'empeke. Kasooli oyo bamugabula mulongo kizza. Okitegedde? Kasooli agwa mu kkowe oba mu bendobendo erigatta taata kabaka bulamu awamu ne kizza. Era yavaamu obuwunga. Obuwunga mmere y'abantu kabaka bulamu baatadde mu kkomera. Ekkomera kye ki? Be bantu abatabaala mu nsozi n'embiri. Baba batambuza ekitundutundu kya mirundi ebiri. Baba batambuza ekitundu ky'essomero. Baba batambuza ekitundutundu ky'okuba nti yasibwa. Omuntu gw'oggyeeko emirimu n'omulesa abaana n'amaka n'agenda n'atuula ewantu emyezi munaana. Abaako obusibe mu lubaale obusobe ng'alimala kubutuukiriza ng'emikono n'amagulu baagikwata. Kati ate n'ajjagatta ekitundu ky'essomero nti mu busibe obwo ayina bye yagenda okumanya abimale. Ky'ekitundu kya kasooli, kasooli omukalu. Era mwe muva abantu okuloota obuwunga. Buli lw'obeeranga ng'oloota obuwunga oba ensawo z'obuwunga, manyanga nti mu bulamu bwo mulimu ekitundu ky'okuleka ensi ogende webakirire lubaale. Totawana nakutta biseera ng'oloota obuwunga. Oloota bajjudde emmere y'akawunga, oloota olya akawunga, oloota abantu bali mu kulya kawunga. Okitegedde? Totawana nga kumala biseera ne buunuukula ng'oloota olya akawunga, ng'oloota osanze abantu bali akawunga n'omala ebiseera mbw'okola. Kino kye mbagamba, nabagamba soogera kintu kye ndyejjusa. Omuntu aloota alya akawunga, oloota obuwunga, ensawo z'obuwunga biki? Kye kimu n'abantu abaloota emifaliso. Agenze mu nsozi mu mbiri n'aloota emifaliso, aloota yebase ku mifaliso mingi, mbasaasidde. Totawana kutta myaka, totawana kutta biseera byo, ne bw'oneegumya waakiri ensojja gisembyayo na bubi. Okitegedde? Okwewala byonna, lumya emyaka gye gisooka, emyaka gy'omu maaso gikunyumire. Atali bonyaabonya bulamu busooka, tali yagalira mu bulamu bujja. Olina okulumya obulamu obusooka, obulamu obujja bukunyumire. Okitegedde? Abantu abaloota obuwunga, akawunga, mbasaasidde. Abantu abaloota ng'ogenze ku ssomero, mbasaasidde. Toyina future mu maaso. Mbagambye, ebyo ebirooto bimala okufuna datawo. Gwe ne bw'oli tambula ne weeraguza, nze datawo mba mmaze omukubuulira nga mmaze, nze ogunsasuza mbangu mazi, olidde mba nsasulwa. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno mubyegendereze. Kakati ensonga za kasooli tuziba nnyonnyodde. Omuntu aloota kasooli omufumbe, ng'oloota kasooli omufumbe oba n'ekitundutundu kya maama nnabuzaana ng'akubanja nga yakusiba. Abantu abaloota kasooli ebiseera ebisinga obungi abaali n'omusajja nga si mutuufu. Okitegedde? Omukazi ayinza okuba nga mufumbo n'aloota ng'afumba kasooli oba n'aloota kasooli omufumbe. Mukazi gwe ng'ofuna ebirooto bwe bityo, omusajja gw'oba olina taba mutuufu. Okitegedde? Ng'oloota kasooli omufumbe, oloota abantu balya kasooli omufumbe, nabuzaana aba akubbirako, nabuzaana y'aba alina bbaawo, nabuzaana aba akubanja, nabuzaana y'aba yakumma ekituufu, nabuzaana amaka mw'oba oli gaba makyamu. Era bw'oba mufumbo nga weeyolekerwa ebirooto bya kasooli, oyo taba bbaawo. Tubagamba ebigambo bino nga mujja kubisanga mu maaso. Tukugamba ebigambo bino nga tubisuubira. W'oli olaba watuuka, ensawo y'amanda ebeerawo, musajja mukkaanya biki, naye ng'oloota kasooli omufumbe. Biweemu akaseera katono. Wabula abantu be bituukangako mutuleeteranga ebirabo. Basudde yagamba nti muleetanga ebirabo e Bubondo gye nzaalwa. Mundeeteranga ebirabo. Okitegedde? Awakula ennume tewakula emu, naye eddoboozi ly'akawalya lyawufu kale. Oyo ye basudde. Wadde awakula ennume tewakula emu, naye eddoboozi lya ngulikawalya lyawufu kale. Nange bwe ntyo bwe ndisaaliza. Okitegedde? Ebintu efaanaganako bwe bityo. Bw'oba oloota kasooli ng'oli maka, oli musajja, kuba ekyo ekirooto kitambula emirundi ebiri. Oli musajja n'oloota ekirooto naye ng'olina mukazi waawo, oyo omukazi manya nti bubuddamu. Kyewuubo, muli mu kwesanyusaamu. Wadde alina abaana babiri, wadde olaba ye maama w'abaana, wadde wamugulira poloti wali, naye ng'oloota kasooli omufumbe,
okitegedde omukazi gw'oli wasasiyo oyo oyo byebino nti nawasaako nembeerako n'omukazi maama w'abaana bali bwe nali nkyabeera naye beba abantu b'owulira banyumya kitegedde nga yawasaako omukazi n'amuzaalamu abaana bana bwe yawugira amaka n'agenda n'awasawa omukazi omulala beba abantu abanyumya bwe batyo kati naawe erinda embeera eyo olina amaka mw'oli muli mu baana basatu ku bana naye oloota kasooli omufumbe okitegedde kitwale nti akaseera kajja kutuuka agamako galeke era sigago bwaba mukazi nga wamuwasa siwuwo wadde ajja kuzaala abaana oba basatu oba bana naye ajja kgenda mu ngeri yonna gy'otasuubira kuba oyinza okubeera ne mukazi ono ngaaka tunaava mu bbanga ne twawukana okwawukana tebakukaka ate tova mu bbanga n'oyawukana na muganzi wo era bw'ova mu bbanga ng'omusawo yakulagudde nti oyo si mukazi wo n'ogenda n'omugoba eyo nsobi era tekikkirizibwa wabula abantu abanaayawukana olunaku lukya buki waakiri muganzi wo otakukwata n'omusajja waakiri muganzi wo temuyombagana oba biki biki ne bivaamu okwawukana okwawukana kuva mu mbeera bwityo naye kino ekirooto kiba kiranga bulanzi so tekigamba nti olw'okuba si mukazi wo nti teeka mu nkola geena omugobe wabula kiba kiranga omulanzi taba musi buno buba bulanzi abalangira tuba balanzi bwe nnanga ekintu ne kitaba ojja n'ombuuka kakati kasooli yo wa maama Nabuzaana maama Nabuzaana abalaga nti akubanja era lubaale oyo abaakuliko abawantabaalo be basajja b'osanga nga bali mu mbiri nga bali mu kiyungu kya maama Nabuzaana bakola emirimu mu katundutundu ka Ssebuzaana baasa enku booza essowaani bakola biki mu mbiri gy'osanga ebitundu ebyo tebiba ku musawo Muganda mu mbiri mw'osanga abakyala ng'ali mu kitundutundu kya maama Nabuzaana afumba akola ki ebintu eby'enjawulo okitegedde kati ekitundutundu kya maama Nabuzaana aba akubanja buli lwakuloosa kasooli amaka mw'oli gaba sigago gwe ng'okyala oota kasooli ku mutwe omusajja gw'oba oli wasaaba mulala era jjajjaawo aba anoonya buli lw'oloota kasooli jjajjaawo aba akulaga noonya musajja simufunanga buli lw'oloota kasooli gw'omuntu wenna aloota kasooli nkiddamu omukulu aba akutuddeko aba tafunanga muganzi we aba akyanoonya bw'oba musajja n'oloota kasooli oba okyanoonya oba tofunanga mukazi bw'oba mukazi n'oloota kasooli jjajjaawo aba akyanoonya aba tafunanga musajja we kati byo by'oba olina bibyo okitegedde ekyo nno kyama era omuntu akirootanga ng'oli mu maka okikuumanga nga kyama mbabbiddeko bw'oli eyogereza ku musajja nti kino ekirooto kitegeeza bwe kiti amaka we galitandikira ng'ate n'ebiseera by'okugana obamu tebinnaba ebyo biba byama aloota ekirooto bwe kityo okikuumanga nga kyama bino tubyogera kubabbirako mutambule n'okumanya mulekeraawo okwewusizanga mu birooto n'okubavuunulanga ebintu ebirala nze kyenkuvuunula bwe nkugamba nti kasooli ategeeza nti okyanoonya awo tolibeerawo w'obeera wafumbirwa kikuume nga kyama olinda omusajja ono by'ayogera bituufu okitegedde ebintu ebifaanaganako we bityo akati omukyala ono aloose ebikajjo tubimunnyonnyodde ebikajjo kye ki akati bw'abadde atambula n'asanga ankowe abadde agenda nateete n'asanga ankowe n'amugaa tugenda nateete abaffe ekyalo nateete kitegeeza ki oli bw'oloota Kampala kitegeeza ki omuntu bw'oloota ng'ogenda Ntebe kitegeeza ki omuntu bw'oloota ng'ogenda Kibuye kitegeeza ki omuntu bw'oloota ng'okutte ekkubo nga lya kolaasi nga lye muyitako kitegeeza ki omuntu bw'oloota nga muyita mu kkubo mu kikubo eky'ettaka kitegeeza ki oli bw'aloota ennamirembe kitegeeza ki oli bw'aloota emmengo kitegeeza ki kati kansoke mbannyonnyoleko ebyo byokka waliwo n'abaloota ewandegeya oli mu kirooto kinaga nti naloose ndi wandegeya kati kambannyonnyole kakati omukyala ono aloosa agenda nateete okuloota ng'ogenda nateete baaba kugamba kuddaka abantu abasinga babuyabuya tebamanyi makulu ga birooto okugenda nateete baaba kugamba kuddaka ekiteete kya mizimu ekiteete
nekiti kye bayita omutulika ekiteete nekiti kye bayita omutulika omutulika ogujjanjaba measles bitegeeza ekintu kyekimu bitegeeza mizimu era ennyumba y'emizimu emiti mutasubwa ekigenda ku nnyumba y'emizimu omutulika bwe buti obusookerako nga babadde bagibaga ne waggulu mu kusereka omutulika omutwe omulala gwe musekera omusekera ogutali gwa maggwa bajjajjaffe gwe baasanyasanga amannyo muti gwa mizimu era bw'ozimba ennyumba y'emizimu n'osimbako akawuukiwuuki ako oba akasekera ako emizimu gikwagala nnyo era gyeyanza nnyo singa ozimba ennyumba y'emizimu eba erina okugendako omuti gw'olukandwa suwaddiiru okitegedde gyagimu ku miti egizimba ennyumba y'emizimu ennyumba y'emizimu suwaddiiru erina okugendako emiti gy'emimwanyi okitegedde ennyumba y'emizimu suwaddiiru olina ogisalira essubi ly'etteete lye lituulwako wansi ate waggulu waakiri oteekayo akayolekamu kuba essubi terisereka ery'etteete etteete terisereka etteete lituulwako butuulwa wabula engeri gye guli muzizo ku nnyumba y'emizimu waakiri oteekayo akayoleka etteete awo n'oserekesa essenke essenke terisereka ennyumba y'emizimu okitegedde essubi etteete lituulwako butuulwa etteete lye kwekuteeterera emizimu teteteete lino teete namukandula teteteete lino teete namukandula jjajja teete lino teete namukandula teete namukandula emizimu kwegiteeterera omuntu atandise okusamira embuga yo gisoosaako kiteete nga tonnazimba nnyumba ya mizimu ekiteete kwe kutambulira jjajjaawo ne bajjajjabo b'otaamanya bajjajja batakyayinza kujja ku mitwe bonna baggukira mu kiteete era abedda baabanga bagezi okukuza abaana nga balamu n'abaana obutalumbibwa ndwadde emyoyo gyonna ejjajjanga okuwambatira abaana bano naddala nga bakyali bato obutagugumuka kiro n'okumeketa amannyo bajjajjaffe baasimbanga ekiteete mu lusuku ne kibeeramu era nga tekikwatibwako wabula mu kyama nga bakitwalako omwenge ne baguyiwako buyiyi ne bakisimbako oluwaanyi kati mmwe abaana ne mukula nga mulaba bajjajjammwe basoma naye nga temumanyi bajjajjammwe basamira mu nsamira ey'ekyama nga ya kiro ekiteete ekyo tebaakisangako kaleku kubanga basomi era bannajje era basoma novena era bali mu bibiina byabiikira maaliya n'olaba famire nge bagamba okusamira si kulungi naye ng'ate bakuza okumanya nti bajjajjammwe babadde n'akakala ke basiba kwe kumala okufa taatawo ne maama wammwe kasita bafa abaana nga muddamu buto olubaale okubasitukiramu nga mubonaabona babadde mu bufumbo nga muvaamu emirimu nga gifa gyonna taata afudde kumbe taata bwe yagenda ku musawo yamusaba awummuze empewo ezo omusawo n'amuwa amagezi n'amugamba genda ofune omuti bwe guti ne bwe guti ofune n'omussa genda osimbe ekiteete mu lusuku okiteekeko omussa osobole okussa ekimu n'empewo ezo ate zikkakkanye obusungu omussa gussa ekintu era ekikolo ky'omussa osobola okukiwummulizaako ebintu byetategeera nga baabikuwa tebitegeerekeka omussa gukola ng'ejjirikiti ebintu ebyokufugika n'ebyokuwummuza tebasuula bisuule wadde okubyokya waakiri obiwummuza ku jjirikiti n'ogamba wadde ebintu bino sibiramu naye sibisudde sirisuula lubaale era sibyokezza naye mbiwummuza buwummuza mupe obulambulukufu nkole ebiramu bawummuza biwummuze kituyita okufugika naye tebabyokya ebintu nga bibadde bifu nga tebikola tebabyokya bwokya babiwummuza babifugika ku jjirikiti oba bufuna ekikolo oba omuti gw'omussa omussa gwe gussa buli kimu omussa gussa guleetera abafumbo okussa ekimu guleetera okussa ekimu n'empewo ate omussa gukkakkanya obusungu bw'ekintu era omussa oguviirako okussa ekimu n'ekintu nekikuvaako nekikuta kakati baakitammwe ebiteete bye mwalabanga mu nsuku nga binene baba baatambula n'agenda ku musawo eriyo abasawo abakugu n'amufunira omuti gw'omussa n'amuwerako ekiteete n'amuwerako n'ebintu ebirala bingi n'amugamba agenda okisimbe mu lusuku omugambe ndekanze kono okwata omulembe ogujja nkuwadde ennyumba yo yeeno siina busobozi bugenda kuzimba nnyumba nnene siina busobozi bugenda kusamira nkole mbazaalire abaana bakule munaakwata abaana abamu bakitammwe babeera babawayo nga mukyali mabujje ali ku musawo n'alaamiriza kasita nzadde abaana bwe banaatuuka myaka gyabwe bajja kubasamira naye nze siina busobozi tukkaanyize wamu ew'omusawo n'afumbirayo ekijjulo olusi nga kiriko embuzi n'ebita by'omwenge nga mwenda
okitegedde kijjule kyo ne kiggwa omusawo najja n'amusimbira ekitete mu lusuku kitammwe ne mama wammwe ne bagenda amaaso n'okusoma ku kyalo be bannabafumbo be baseeka abakulu bamuwalimu naye nga bayina ekitete mu lusuku okitegedde kiriko omulamula naye tekiriko wadde akaleku ate tebabakkiriza kukisigulamu era bwe mwabanga mulima nga kyo mukiyitako buyisi era nga n'omala okisalako essubi maama wo kimuyombya okitegedde mwekiri kakati bo bayinza okubalima nti kikuuma lusuku okitegedde naye nga bagenda ku musawo baasibirawo akakala kati okukakasa nti kitammwe ne maama wammwe baali baasiba akakala kubeereko afa oba kitammwe afa mugenda okulanga embeera ebakyukiddemu bwe mutabeera bagezi kumanya nti ekitete kiri kyaliko akakala baasibirako akakalu bebaana okutunda ebintu byonna kitammwe bye yakola byonna byakoze ne mukaya n'emisango mu makooti okugakkana nga mugabanye ebintu ebyo buli omu ng'atunze waagabanye okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo akati omukyalo ono yaloose agenda nateete n'asanga ankowe n'amubuuza olagawa n'agamba ankowe nti ngenda nateete enateete bakugamba kuddaka etteete litegeeza waka era omuntu azimba ennyumba y'emizimu suwaddirwa ekiteete olina okukizimba ku bbali kubanga omuzimu omukulu bwe gujja n'emizimu gy'otegeera olwaleero guyita n'emizimu egitakyategeerekeka omupa n'ebigalanga ebigalanga ebikwata abantu giba mizimu naye emizimu egyo giba giwayisa emyaka n'ebiseebo nga tegikyategeerekeka ekigalanga gwe muzimu ogutwogera ogujja ne gukutuula mu lubuto ne gukubuzaako emirembe kati amakulu g'ekiteete kikkakkanya emizimu egyo gyonna egigira n'ebigalanga era kyekyabisimbyanga mu nsuku ebintu ebirumbagana abaana byonna ebitategereka n'ebitegerekeka byonna biggukirenga mu kiteete omwo mwe bibeera biteeterera ennyumba y'ekiteete mwe muteeterera emyoyo gy'otaalabanga mwe mugiteeterera gyonna era mugiwuddiisiza omwo obutalumba baana mu famire ekiro nga mwebase mu matumbi g'obudde okusumbuwa abaana ennyumba y'emizimu bw'otagissaako kiteete ku bbali oba tolina by'okoze kibeeraku waakiri okisiima ne kituuka ne kifa naye nga wakiteekako mu ntandikwa era wansi kiteekebwako amatemba amagezi mwenda ensimbi engezi mwenda kiteekebwako emiti ne kiteekebwamu omwenge bagufuka wansi so tokissaako ndeku naye n'okisimbako omulamula najjo n'ogiwa ekkubo egitakyategeerekeka n'egikola ebigalanga n'ogiwa ekkubo okudda ku nsi okutambula nga giramula naye nga tegizze nga bigalanga tegizze kumekesa abaana mannyo wadde ogugumusa abaana okitegedde kati lye tteete ekiteete kwe kuva essubi eritulwako abantu nga bagenda okusamira singa lubaale oyo aba waakusamira n'akkubira ngoma lubaale w'okusamira n'okkuba engoma si kirungi kutuula ku busubi buno obwalirirwa mu ssabo nga bukalenziwe embubbu okitegedde njagala mwawula ebintu bino twalirira obusubi bwa kalenziwe oba embubbu mu mbuga mu ssabo oba ewantu wonna watulibwa oba ku byoto naye obusubi obwo bulina amakulu gaabwo obusubi obwo bwa misambwa obusubi obwo bwa lubaale okitegedde bwa misambwa bwa lubaale n'abacwezi babwagala nnyo kyokka etteete lirina atiddu kye litegeeza ennyumba y'emizimu emikeka gyamu enkulu emikulu teete wansi abantu abanaasamira lubaale oba banaayita bajjajjaabwe kuba emizimu gye gisooka ku mitwe emizimu gye giggulira lubaale omukeeka gw'omuntu agenda okusamirira lubaale lirina kuba teete gwe mukeeka ogusooka omukeeka ogw'okubiri ng'abantu banaayaza lubaale babatuma enkeeto enkeeto z'embuga okutuulibwa abagenda okukubirwa engoma oba bagenda okwaza lubaale naye nga wansi emyaliriro gya teete okujjako nga mubadde mulemereddwa embubbu simbi embubbu simbi oba kalenzi we okitegedde kuba mubeera mulemereddwa kubeera nakati olwaleero abantu baalemererwa abantu baseresa amabaati ne baseresa essubi nga pointi bagiwa nti essubi lyabula okitegedde kati ne wano pointi oba ogiwa musobola okunoonya etteete ku kyalo n'ebyalo ebiddako ne mutaliraba naye era mufuba nnyo okunoonya nga waakiri mufunayo akanywa k'ekiteete kamu ne mukagatta mu kalenzi w'ono nga waliwo engoma ezigenda okugenda mu maaso ekiro kubanga etteete lino lisikambula nnyo lubaale teete namukandula teete teete namukandula lisikambula nnyo emizimu gino okujja kuba emizimu gituula ku teete okitegedde era emizimu mwekanga tegisigadde eyo gwe mukeeka omukulu teete okuteeterera emizimu.
Katono yalo osage na nateti nasanga anko ina mbuzo lagwa ningena nateti omute na yatula anko wo ne baba anko wa kuchalo nengo mwatu lerinya anko anko kitegeza kojja ba anko baba kojja fe banyina baba mama baffe obolo takabaka bulamu katela buloto omuntu nga bamuyita anko ne waberanga simwa nyina wa nyoko naye nga gwe mukiroto wa waddo yatula anko ni baba wa kuchalo nenga mumuyita anko era mukiroto naye atula nti anko ekintu kyonna kibayita anko bakkojja oba oloota kabaka bulamu kati omuntu gwasanze gwabadde mweso anko nakubuza olaga wanti tugenda nateete gwabadde mweso okumusanga oyo kabaka akubanja kuddaka genda umanye ensonga y'abajjajjabo nga bwe yagitambuzanga jjajjawo yasamiranga jjajjawo omuzimu gukubanja ki omuzimu gugamba kumaweeka koma otegere ebyange koma ozewe ebyange nga bwe byabanga koma otukirize ibyo bye nakulondesa koma otekewe ibyo nga bwe nalinga mbitaddewo jangu okole nga bwe nakolanga jangu okole emirimu gyange bakuyiteeka mwana gwe yonna gy'oli olemeddeyo nengo gene natiti ebiroto birwawonga biranga birwawonga bibanja omuntu bwatuka mbiseera by'okutonda endwadde ate ne yejjusa mutunavamu nagalu bale mubi nga buli kimu kifudde emirimu giweddewo tekyalina musajja amwagala musajja ne bwamwe bakaka mbikula bikuziyitamu wakijjamu ekyo musajja amukozesezza ne tamuwadde wadde kyamuwadde abasajja babakozesezza ne mutuuka n'okumyuka wansi okitegedde abasajja babakozesezza ebitundu bye wansi nebituuka nebikoowa n'okkoowa n'olyanga ebintu ebikutuuse bikunyiye okitegedde mwabifuulanga mmere kakati ebintu bino nogenda okwejjusa oluvannyuma ngaola batalina kyokwongoddemu omukazi bamukozesa abasajja ne bamukozesa era ng'abasajja abo baba batadde ewantu oyinza okugatta ebyalo nga bisatu n'ogaa nti ebyalo byo bisatu buli basajja baliko bonna baamukozesa oyinza okugattagatta abasajja abo n'ozimba n'amayumba ebyalo nga bisatu nga bajjulamu abasajja abakazi benze ku nsi kuno baabifuula nga byakulya kati oyinza okugattagatta n'omubuuza bbawe omutuufu yaliwa nga tamusongamu nga munyiivu bunyiivu ng'agamba kale bambikkulira kimmalidde ky'ebiseera emirimu gye nkoze gyonna sina kyenkunguddemu sina wadde poloti nyingidde emyaka ana kati lwaki oyingira emyaka ana nga tulina ky'ofunye mu nsi ng'ate ekituufu ekikugoba okimanyi tukubidde omwensonga guno osanze anko wuno omugamba ngenda nateete tukunnyonnyodde nate tekitegeeza kudda waka lwaki oyongera okumala ebiseera n'okwetuulako nga tusoose kulumya bulamu obusooka mu maaso obusooka kati obudde buno bw'olimu kubanga obulamu obusooka bw'obulumya bulamu obuddako bujja kwanguyira obulamu buno obusooka tumala nnyo ebiseera nga tubuzimba bubeerewo ekitasoboka era buwunzika buweddewo ozimba nnyo obulamu bubeerewo nkoleyo poloti neetegekera enzimba y'akayumba n'owunzika nga tobisobodde neweesiga abasajja buli ajja n'omwesiga buli ajja naggamba nze mutuufu era n'obeesiga n'ogaleero kati kenfunye ono mmaze genda okwekanga ng'abasajja bonna baali ba bulimba baali ba kiwaani baali bakyupuli booto n'owunzika ng'obulamu bwe bukoseddwa n'owunzika nga bulijjo weesiga lipusitiiki weesiga cutex weesiga ebisige weesiga ebizigo eby'ebbeeyi otawaaza nnyo abasajja basobole okukutuukako ng'onyuma n'owunzika nga byonna byakumenyeranga bwereere watawaazanga nnyo ogenda kukyalira Geoffrey n'otawaazanga nnyo ne weekuba ka perfume ogenda kukyalira Geoffrey n'owunzika nga bonna bi wakyaliranga n'owunzika ng'obulamu bwe wamalanga n'entuuyo ng'ogenda okukola n'owunzika nga mu butuufu ogamba nti singa ebintu bino nabimanya luli singa ebintu bino nabiteeka mu nkola luli n'owunzika nga tulina kyolaga bubangi abasobola okulya eddoboozi lino ne bagaana y'omusajja ono mutuufu kituufu ndi myaka ana kituufu ndi myaka 35 naye kale singa lubaalo no myaka 2 we namukolera ng'alaba emyaka gyonna ensi ya mulimbalimba ensi yagiyitamu ng'emulowoozesa nti bw'oyongera n'okola ogenda kufuna kino genda kufuna kiri abantu bangi atuse emyaka 35-37 naye ng'ekituufu waawulira ebigambo bino yennyamira n'agamba nti kale wulira singa neewaayo ku luli nakatulwaliro wakyaliwo abalina kyansi abawulira ebigambo bino oli myaka 2 oli myaka 25 emyaka gyo teginnakaalaama nnyo tunatuuka myaka miwanvu naye ng'owulira ebigambo bino era ng'okyagamba kengezeeko n'ensi naye ng'ate tosobodde kutunulira bakulu bo abantu b'oyitako eyo ali mu kibuga yalemerayo atunda bucyutekisi atunda bwenvu ku nguudo ayongera kuzaala lw'ebeeya lw'abaana gye bali abakazi mu kibuga ayina olw'ebeeya lw'abaana atunda ebiwagu by'amenvu 4 olunaku anoonya zaakulya n'otasobola kutunulira bakulu bo ng'abo abasoseeyo mu nsaba bonaabona bwe batyo n'otasobola kweddamu kugamba ne bwe mbaako ebingo batebintadde kansoke mbiwa obudde kansoke mbitereeze kakati nateete gy'olota tugikunnyonnyodde era nsuubira okitegedde akati oliko omuzimu ogwakulonda ggwe mukazi ggwe omuzimu gwe kukulaga ennateete
omuzimu gwagala kusituka na tete na mukandula emizimu gyagala kuteetera omuzimu gwagala kulinnya ku mutwe oyina omuzimu nga bujja kkeera enkya gukulinnya ku mutwe gwogere ebyagonga byatambulanga oliko omuzimu omukulu mwana gwe oliko empewo ddala mwana gwe oliko obukulu mwana gwe ojja kusamira amalala gasobola okulowoozesa ng'owulidde ebigambo nga bino tojja kusamira n'ogaa tekisoboka ebyo byogeza buto kubanga ensi gy'ekutwala teri muntu yamanya kyaliko kati mu buto nti kyendibeera fena twakiwakanyanga twawakanyanga ekirijja kamwa koogera nasangako omulaalo ng'anywa emmindi mu kkubo ne mugoba emisiine ne mugenda nga muba obuggo ku mugongo ne muga tutuwunyiriza nga taba mu kyalo muno kyokka ebiseera ebisinga ddawo ne weesekera wekka n'ogaa kati ate taba kwensiiba kale ekyomu maaso tokimanya olwaleero nyinza okulya ebigambo bino n'ogaa Mulangira byagira tebisoboka nze nga nkeera enkyambeera jjajja tekisoboka olw'okuba olinawo omulenzi akulimbalimba okyatinga naye ku masimu akuyita hani omuyita swiiti akugamba ebiseera ebijja gy'oli nange birabikanga bye bino bituuse katonda kye yansuubiza kirabika kituuse mwana gwe nkwagala kubanga buli lw'omwenya omusajja oli awulira ng'asabbalala naye buli lwakutunuulira bw'ati n'owulira bubi mundaayo n'owulira ng'otabuse n'owulira ng'ensi yo boyfriend yo yagiina kati olwaleero olina omuntu gw'okyatinga naye olwaleero olina omuntu akusuubiza ensi n'eggulu ng'ebigambo bino bwe tubyogera ogamba mbiwulidde era nga ansa gy'obifunamu ogamba mbiwulidde okitegedde n'onyumizaako mikwano gye n'ogamba nti e bagamba nomunika emizimu ndi ku lubaale ndike oli mulamu tobitadde mu nkola ebigambo bino tobiwadde ekitiibwa naye ebyo byonna n'abaasooka bonna baafuna abasajja ab'obulimba ne babalimba ne bawunsika nga tasobola kukulagawo omusajja yenna naye nga bwe yeeteekamu endabirwamu wansi ng'asitamye ne yeemulisa ne yeekebera agamba obayenze ng'abasajja bayitiridde yafuuka ng'ekyalaani buli ajja atungamu okitegedde ebintu eby'enjawulo n'olwekyo mulina okwegendereza ebintu ebimu ne mbiwa obudde ne mwefaako omunaku kaamala oyalwamunyindo olw'ejja wekka okitegedde n'omanya ennaku yo n'omanya nti siina alinnyamba mu biseera nga ngudde n'omanya nti bwe mbeerako empewo lw'ennyongera okwewuliikiriza zita myaka gyange ne weevaamu wekka n'ogamba nti omuntu omwavu teri amumanya tateesa ku kyalo mu lukiiko tateesa waka ne bwe mba mu lukiiko meeting za lumbi bawuliriza baganda baffe abalina ssente atalina ssente tawulirwa taliyogera taliweebwa kitiibwa atalina ssente asindikirizibwa aboolebwa akyayibwa n'okimanya wekka n'omanya nti ensi y'omuntu yeefuula nokka bwe mbeerako ebinguba ng'enkya biri nswaza kensoke mbigeme kensoke ntukirize ebyo byagala nga sinaba kugwa wansi sinaba kuswala tebannaba kuntikako lujeejeemu sinaba kufuna buswavu eri bantu ensi tennaba kumpemukira kuga nti kenetereze nga nkyaliko eriiso kenetereze nga nkyali muto kenetereze emyaka tiginagenda okitegedde maaso bwaba lubaale nga mmanja maaso ampi byansuubiza okitegedde twayogedde ku byalo ne twogera ku kyalo ewandegeya oli ayinza okulota ng'ali wandegeya ewandegeya oba olota ekitundutu kya jjajjaffe kiwanuka endegeya be balongo bakiwanuka abakulu endegeya be balongo bakiwanuka minyonyi ebibuukira mu bbanga abakulu ate ekinyonyi kibayita enkambo oba namugala singa okiroota oba mpa abaana oba oloota obulongo bwa kabaka bulamu oloota akanyonyi kebayita enkambo kabanga namugala n'oloota namugala n'oloota mpa abaana n'oloota ekiwuugulu oba oloota obulongo bwa kabaka bulamu mu binyonyi eby'obulongo ebibuukira mu bbanga oyinza okuloota ebinyonyi bino ebiri enkoko ebiyaayu bye tuyita bi eagle oba oloota ekitundutundu ky'amayembe mayembe gaba gakubanja n'olota evuvumira oba olota mayembe gakubanja n'olota ennyonyi helicopter wota mayembe gakubanja n'olota ennyonyi zino miige netisi z'emigugu ennyonyi oba ennwanyi oba olota ekitundu kya jjajjaffe kiwanuka n'olota obuwundo oba ekinyira oba olota ekitundu kya jjajjaffe kiwanuka n'olota ekyalo wandegeya endegeya be balongo bakiwanuka abakulu wandegeya buli olota ng'oli wandegeya ng'olina by'okukolayo jjajjaffe kiwanuka abaakuyita mu mbugaze okiikeyo oba ogenda okumiya ekyoto bw'otyo oba ogenda okolereyo by'olina okukolerayo oyinza okulota ng'ogenda ntebe baaba kubanja entebe z'abajjajjaabo entebe z'obwakabaka omuzimu ogwasamiriranga lubaale oyo gwalina obuyinza baaba kulota okugenda oteeke entebe yaago mu nkola abantu abamu baloota nga nintebe ku kisaawe ndoota ŋŋenda ntebe kitegedde ndoota ŋŋenda ntebe oba oloota ntebe obuyinza bwabajjajjaabo oba olina olugendo lw'okutambuza oba olina olugendo lw'olina okukwata otuuke mu ntebe yabajjajjaabo
abantu abamu naloota ng'ali ku luguudo lwa kolaasi agenda, oluguudo lwa kolaasi luddugavu, oluguudo lwa kolaasi balukozesa buyinja, amayinja ne kolaasi omuddugavu. Oba oli mu lugendo lwa Kabaka bulamu, oba otambulira bigere bya Kabaka bulamu mu buddo obwo, Kabaka bulamu aba akuyita. Era oba otambulira mu bigere bye, era awo muba muli butoola. Singa oluuta oluguudo lw'ettaka, ng'olaba otambulira mu luguudo lw'ettaka, oluguudo lw'ettaka olutegeeza ewaka mu kyalo, oluguudo lw'ettaka lukuza ewaka mu kyalo, bw'olutanga otambulira mu luguudo lw'ettaka baba kugamba nti ensonga zo wadde ng'oli mu kibuga wadde oli Bulaaya, naye ensonga zo zonna oli eno weerimba. Niye sawe nuwandibadde oliwa mwotambuza nsonga za mwe. Oinzo kupoli Bulaaya kucheyo, oinzo kupoli Mkampala ukola, oinzo kupoli Mubende ukola, ochitegedi. Niye ekirote cho chitegeza nti mubuddebu nubuoli mubyokola sibye vyo. Mubuddebu nubuoli musinga oli mkutambuza nsonga za fe. Kwekulota nganga oluguudo lw'ettaka olusi oluguudo lw'ettaka osobola dula abakisinzira ku kirooto nga bakugamba kudda wakagenda kulima bijja olusi kwetereeza. Subira okuba nti ebintu bino mubitegeera bulungi. Oyinza okulota ng'ogenda Kibuye, ekibuye baba bategeeza nti oli mu buyabuya. Ekibuye oli mu buyabuya buli lw'otanga ng'ogenda Kibuye, buli lw'otanga ng'otambulira Kibuye, buli lw'otanga oli ayogera ku kyalo Kibuye, emisango giba givuma ggwe nti oli mu buyabuya. Oli bw'aloota empuuta baba vuma ggwe okusinziira ku bintu by'okola obeera mpuuta. Okitegedde empuuta eno mpuuta ggwe. Oyinza okulota ekirooto nga kirimu empuuta. Olaba mulya empuuta, olaba oli akutta empuuta, mugiina ku ssowaani mulya okoza naye ng'enva mpuuta. Baba vuma ggwe mpuuta ggwe, ekirooto ekyo kivuma. Oyinza okuloota emmale era mu kaddaaka ebintu by'obuokola, oyinza okuba ku musawo, oyinza okupoteekerera bino, oyinza okupoteekerera biri, oyinza okuba alina emikolo gy'okola gya lubaale gyaki, olusi oyinza okuba ng'ogaanye okukola lubaale, n'oloota emmale ng'olaba mmale lubaale bakugamba nti wakuza mutwe nga mmale, totegeera. Okitegedde ebirooto bingi ebivuma omuntu. Okitegedde bingi nnyo ebivuma omuntu. Emmale tugikubuulidde, empuuta tugikubuulidde, n'ebirooto ebirala bingi ebivuma omuntu. Oyinza okuloota omusajja gwe bayita Kavuma. Okitegedde Kavuma yeddirangu, tekitundutundu kya Kabaka. Kitundutundu kya Kabaka kuba kuvuma. Oyinza okuloota omusajja Kalema. Kalema kitundutundu kya Kabaka, mu kika ky'abempologoma yakkira mu Bwakalema, mu kitundutundu ky'okulemesa abaana b'obulenzi n'ab'obuwala okubakweka ebyama. Okitegedde olwoloota Kalema, oba olina okulwana ennyo n'okufungiza ennyo kulabika nti ozuula ebyama bya Kabaka, kubanga obeerako ne Kiremya, obeerako emisanvu mu kkubo, buli ky'okola kye kyonoonebwa, buli ky'okola kisumbuyibwa, tekituuka, tekigguka. Bwe kityo olwoota Kalema, oba olina okulwana ennyo Kabaka n'omujja mu kitundu kya Kalema ky'asinziiramu okukulemesa ensi. Okitegedde kansubire nti bintu ebisinga mbitegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.